is born. Alex, wali wa kutuka kudale elyo. Tweba za katonde ya tonda, Alex ono kayanja, na mwisa mubakadebe, betumanyi obulungi. Tweba za katonda olwa famile, Alex, mweyaita okuja munsi. I call on all of you. Support one another. Do not enable. Do not create stigma. You know, many families are suffering. If it's not you, it's somebody in your family. Although he has departed from your midst, the beautiful and fond memories which you shared with him will remain. His impact in the lives of other people and exemplary conduct will abide forever. Ngoga kabaka bwa Buganda. Tunyoledwa nnyo wamu nammwe. Twebaza Mukama Katonda olw'ebyo ebirungi byamusobosezza okukola ebbanga lye wamaze nga mulamu. Naye olubuto ne lweyongera okumuluma era n'okumutwala mu ddwaliro obulumi yalina obulumi bungi. Embeera ne yeeyongera. Okujjukiza chairman kaawo n'abalala bonna. Singa baba bakyazanyira mu nteekateeka eyo bajjukire nti ekyo kyokka kyekirabo kyetusobola okuwa ekitiibwa ennyo ekibakiwanika Ssekandi tetukkiriza ettaka lyatuwadde obwereere ne tuzimbako ekitebe kya disitulikiti kirimu kabi ki.